أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وبعد. متندا مجفوكا الله سبحانه وتعالى مسألة سوكسا ساني مليم به واجتي ونبوة في محمد صلى الله عليه وسلم نبى الصحابة به نابو غنى أبنا مقبيرا كبرونا مبيبي يسمسا توسونا كل تلسين كنا مرزوة في الله سبحانه وتعالى بلا شك تواليك بوسا بوسا توعين جدي منكو zafe ekumi ezo mwezi ogwa dhul hajj enaku ezebei enaku enunji eri buli muislamu yenna yagala okwenyagira ebirungi ewa Allah subhanahu wa ta'ala yagala okwetegekera ebirungi ewa Allah tabaraka wa ta'ala wa hadha min fadlillahi alaina obwebumu ku bulungi Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatwagaliza ffe أبا أمة يا محمد صلى الله عليه وسلم أنت كلما ينتهي موسم الخيرات بيرونا سيزوني يبيرونج بيبقواكو فإذا هو سبحانه وتعالى يأتينا بموسم آخر فباتلياو أتيرا وشتي والله سبحانه وتعالى غاتقون نمركو sizoni ey'ebirungi ate era endala twakava mu sizoni eya Ramadhani eyali ejjuddemu ebirungi enkuyanja eryo yaba yagala okwenyagira ebirungi bwe twagimala ate Allah subhanahu wa ta'ala n'atuleetera kati mausimu sizoni eno gye tulimu eya omwezi ogwa Dhul Hajj ogumu ku myezi egy'emizizo Allah subhanahu wa ta'ala gye yayogerako inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa assamawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika addinu alqayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah tugamba nti inna iddata shuhuri inda allah emyezi omuwendo gw'emyezi ejimanyikiddwa ewa Allah 12 shahr giri emyezi 12 ekyo nga Allah subhanahu wa ta'ala yagiteekawo olunaku lwe yatonda eggulu n'ensi n'ateekawo emyezi egyo 12 naye n'atugamba nti minha arba'atun hurum mu myezi egyo 12 mulimu emyezi ena ate jjo gya mizizo fala tadhlimu fihinna anfusakum temujeri azamanyi zaamu tiwabawe yeri azamanya mu myezi egyo egy'emizizo era emyezi egyo egy'emizizo kizira kigaanibwa okulwaniramu kigwanira omuntu okubeera ng'ayitiriza mu gyo okukola emirimu emirungi mu gyo era emyezi egyo ena egy'enkizo oba egy'emizizo mwe muli omwezi guno ogwa Dhul Hajj ogukomekkereza kalenda yaffe ey'obusiraamu Allah gwe yasembyayo era abamanyi okuva edda qadiiman wa haditha omwezi ogwa Dhul Hajj tegwayingirangawo bali nga bakola omukaarana wakati w'omwezi ogwa Dhul Hajj n'enkomerero okukola okugeraageranya wakati w'omwezi ogwa Dhul Hajj n'omuntu okumujjukiza okufa era bagamba nti omwezi ogwa Dhul Hajj buli lwegutuuka gulina akakwate kakulu kanene nnyo n'okujjukiza omuntu olunaku lwagenda okujjulukuka mu bulamu buno obw'ensi agenda okusisinkana mukama we Allah subhanahu wa ta'ala kubanga omwezi ogwa Dhul Hajj Allah subhanahu wa ta'ala mu ntegeka y'emyezi egyo nabbi waffe sallallahu alaihi wasallama yagwogeranga bwe mwezi
ogusemba yo gukujukize nti oyina kyose setudde kubulamu bwo oyina sawa oyina kyogenda okukomekereza mu bulamu bwo omwezi gwa Dhulhajj gwajjanga ogusemba yo ku myezi gye tuyina egyaffe egy'obusiraamu egitandika ne Muharram era omwezi ogwa Dhulhajj okujukize ennyo enkomerero n'okufa fiihi atamma llahu addiin mu mwezi guno gwe tulimu eddiini yaffe we yakomekerezebwa eddiini yaffe yakomekerezebwa mu mwezi guno ogwa Dhulhajj mbaka sallallahu alaihi wasallam yali mu arafa ng'amaze okusomesa olusomesa olwali oluwanvu bwe yamala n'agamba abasahaba hal ballagtum abaffe ntuusizza obubaka Allah tabaraka wataala bwe yantuma ne bamugamba nti bala shahidina tukakasa tuwa obujulizi nabbi otuusizza obubaka obwakutuma bwe yamala n'asaba edduwa n'agamba nti allahumma ashhad allahumma ashhad ayi allah julira ayi allah julira allah yamwanukula na aya nga agamba nti alyawma akmaltu lakum dinakum واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا الله يعني كنا اي غانت اليوم اورواليرو اكملت لكم دينكم الدين يا مو نجي جوزا يكومي كيز دوا يوديو تشاليو شبيا واتممت عليكم نعمتي نيشينغرا شانغ نيشي جوزا جيمولي شي الدين يوب سلام نيبيريم بيونا ورضيت لكم الاسلام دينا ان بسيمرا وكبن الوالد وبسلام بين الدين بس صحابه باباو الايه يو مريم ابا سانيوكا نبالوزا انت وغوديا و بابا ديبا كوميل وكو ممكنكي بابا ديبا بابا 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 nibamanya nti bwebe eddiini eweddeyo ejjudde omubaka sallallahu alaihi wasallam asaayi wonna agenda kubasegulira agenda kubasiibula baali basanyuka nnyo okuwangala ne nabbi waabwe sallallahu alaihi wasallama naye bangi baategeera kwolwo lunaku nti obaoliawo nabbi sallallahu alaihi wasallama essaawa yonna agenda kufa era mu hijja eyo tugambye omwezi gwa Dhulhajj gwe gukomekereza emyezi gyaffe ku kalenda y'obusiraamu mwezi gwaffe ogwa Dhulhajj eddiini yaffe mweyajjulira similarities eziriwo wakati wa Dhulhajj n'enkomerero omwezi eddiini yaffe allah yagijjuza mu mwezi guno gwe tulimu ogwa Dhulhajj yawmu arafa allah nassa ayiraka nti eddiini ekomekerezeddwa era mu mwezi guno ogwa Dhulhajj amanyi bagamba ekyokusatu nabbi sallallahu alaihi wasallama mweyasiibulira umma muyasiibulira umma era yayogera kuva ku ntandikwa ya hijja n'agamba khudhu anni manasikakum bannange emikolo gya hijja mugijje ku nze munneetegereze era basahaba baali abagezi batandika okumwetegereza buli we yalinnya ekigere bamanyaawo buli we yakolera omukolo bamanyaawo kuba nabbi yabawa tambihi yababbirako ng'atandika n'abagamba khudhu anni manasikakum au litaakhudhu anni manasikakum bannange emikolo gya hijja gyonna mugijje ku nze laalli la alqaakum bada ami haatha nyinza obutaddayo basisinkana oluvannyuma lw'omwaka guno asahaba bategeera nti okwo kusiibula nabbi sallallahu alaihi wasallam amaze okusiibula kubanga nabbi yali tayogera bigambo ng'abijje mu bbanka yabagamba nyinza obutaddayo basisinkana oluvannyuma lw'omwaka guno era omwaka ogwo sallallahu alaihi wasallama الديني معرفة الله ناجي جزا بيدايو يميزن دو زانجي بلكتون دو يجاي تاو وبكالو ينزو غامبي ساتو مبقى صلى الله عليه وسلم ناسي ولا ناسين كان الله سبحانه وتعالى إذا نرول سيبرا ريالي سيبرا دواري دواري مميز قنو أبو ذو الحج ريالي سيبرا أمة إراو تشوفرابا حديثي عرباض بن سارية نبي صلى الله عليه وسلم نيمبو إلى جيبابو لدا قولوا لنكو باتو كغان وكأنها كأنها موعظة مودع نبي نروري يروتو لدا
نرولينغو رومونتو أسيبلا فأوصينا يا رسول الله نبي تكوتي ذي يبيو تكوتي باكو بيو تلاميلا نبو باورا با نين سمسا يبا سمسا كورو بيالي أبا كوتي بيالي بينين جاورو نيني إيرو ربولي رولي يابولي لا أمزيغا بصحابة باكو لكسا أمزيغا يبامغا يا رسول الله نغولينغا أبولي لا ربولي رولي سيبولا باكو بيو تلاميلا نبي صلى الله عليه وسلم نبكوتي لا ولكوتي لو رنجا ورو نيين غالواري و مميزي كنو وغوى ذو الحج إلا مبيراغا مميزي كنو وغوى ذو الحج تقوينا أكاكواتي نيو نينكو ميرو ومباك صلى الله عليه وآله وسلم الله يمنا لك حجة نغو مميزي مماكا غمو إما بيغا ني نبي صلى الله عليه وسلم وغمك غبامل لك حجة تياجيكولا يسينديكا بالصحابة أبكرو نغا أبو بكر موالي نعلي نبكولي مبدا ومقولوا وحجة كوغو مواكا نبينا ليندا مواكا غوي غوالي حسين بايو وغوكو ديديو حسين بايو مياكولي لحجة نشتغيزها بمجباغا ماتي مميرمجو نان نبيجي يكولي ميرونج بلا بانغا يسين بيو حجة نبي يسين بيو حجة مميرمجي يكولا بانغا رأي تياجي كولا مقولي ومواكا الله ميامراري كلاكو نين نبي يليندي لدا ناجي كولا مماكو وغو وغدي لدماكا ويفيرم عليه الصلاة والسلام وكذلك وكذلك ني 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 Mpaji za fezob sinam. Mpaji za fezob sinam. Bobozi sinu ulide. Allah nazo ya sembi ayo. Mpaji ya hijja. Sala. Zaka. Shahada. Sala. Zaka. Kusiva. Mpaji za fezob sinam. Allah ya zikumekereza na hijja. Zashu bora baba sajia. Ngaba Pakistani. Naba. Aba Bangali, Bangladesh, aba Hindi, batisa nyo kwa gara okura hijja nga bakadie. Babere ngobori ya ujiba sembi ayo, mburamu wabwe. Nga alaba anti, wabako ze hijja, naji sembi ayo, Allah naji kiliza, ilike mpele mpitirivu, ezo kubanti Allah musangu lako, ebibi ya kule mbeza, okukola mbazambige. Wakadhalika nukungana kwa abantu kwa kungana mu. Kungana kwa abantu kwa kungana mu. Nga bali muarafa. Chikusikile chifana nyo. Ichaba antu nakule bagendo kuhimi ila masuko mrezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nga tewali wo njawulu wakati wa mufuzi na gubafuga. Nga tewali njawulu wakati wa mugaga na muafu. Nga tewali njawulu wakati wa mto na mkuru. Ukuimila kwa bantu muarafa chifana yinchi kusikira. Yawma al-mahshari. Yawma yakumu nnasu li rabbi la alamin. Luna kwa bantu lwagendo ukuimila. Mbaso kumuleziwe bitonde. Wakadhalika. Inyambala. Inyambala. Bahujaji jibambala mu. Ya hirami ibili. Nkutu niruwe sulila. Kabo niru. Akamanyi. Kajukiza omuntu engoye zagenda okwambala ebbiri enjeru nga bamutwala mu kifo kyagenda okubeeramu okutuusa olunaku lwalisinkana owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Tebalaba edda abaagenda nga mukijja n'okulaba amabaala amanga era mbitabo bya fiki n'okutuusa olwali bakyakubiriza ti omuntu abaagenda mu hijja kyalibadde kirumu n'awandiika wasiya ye ekiraamu ki. Tichyo chikulaga no mtu watu kakulamu wabwe nkomero kama gamba wandika echidamu. Na agenda kuhijja visele visinga ba wandika anga viviramu vyawe. Na kati no wandika mabanja kakubanjibwa no wandika hukuku za wa ntuzo ina. Biba kutelese vimu bakulagiro kubiza yo iba na njini vyo ngugena muhijja. Era vivyo nabiyo na haba manishibaba bajamu mtu ganta alhajju yudhakirukum bil akhira. الحج يذكركم بالموت والآخرة. حج يبجوك زينكم ميرو حج يبجوك زا وكفا وانتو بغين دو قيمي
mumasoga Allah subhanahu wa ta'ala. Nolecho mwezi gwa Dhul Hajj, mwezi gwa nkizo, era chovola omusajja omuyudaaya yatuko gamba Umar ibn Khattabi nti nze ina aya jemmanyi mu kitabo kya Qur'an singa yakka kuffe olwo lunaku aya lwe yakka twali lufudde idi twali lukuziza. Umar n'amugamba nti aya gy'oyogerako ngimanyi n'ekifo weyakkira nkimanyi n'olunaku lwe yakka ndumanyi. Naye ffe idi zetukola zezo Nabi sallallahu alayhi wa sallam zeyatuyigiriza yali ategeeza aya eyo alyauma akmaltu lakum dinakum, eddi aya yali ekomekereza obusiraamu aga nti babakuba bo baalijaganyiza. Ithan ennaku zino ekkumi zetulimu ezisooka ku Dhul Hajj nnaku nkulu nnyo era zirina obulungi buyitirivu. Wamima yadulla ala fadliha, n'ebimu ku bikulaga obulungi bwazo n'emirimu egikolebwamu bye bino wammanga. Ekisooka, faqad aqsama Allahu tabaraka wa ta'ala biha fi lqur'an alazim. Ekisooka okulaga ennaku zino nti za bbeeyi, then tulabe ne ku mirimu egikolebwamu abamanyi baayogera. Ekisooka, faqad aqsama Allahu tabaraka wa ta'ala biha, Allah ennaku zino ekkumi ezisooka yazirayira mu Qur'an naga walfajr wa layali lashr, Allah yalayira okusala kw'emmambya n'alayira n'ebiro ekkumi. Waqad fassaraha aktharu ahli lilmi, bannanyini kumanya abasinga obungi bonna baazivunula ennaku ezo bi annaha layali lashr min Dhul Hajj au Dhul Hajja ala sahih, ndi zennaku ekkumi ezisooka ku mwezi oba mu mwezi ogwa Dhul Hajj. Okulayira kwa Allah subhanahu wa ta'ala ekintu kyonna kyaba alayidde mu Qur'an. Ekisooka, Allah subhanahu wa ta'ala waddembe okulayira ekyo kyonna kyaba ayagadde. Wa amma fi, tetukkirizibwa kulayira kintu kyonna ekitali Allah. Tulayira naye ndoga nti walfajiri, nja kujja enkya. Tulayira Allah tabaraka wa ta'ala yekka, onjaga nti wallahi onoja nti nja kujja. Layira wallahi ndoga nti walfajiri oba washams oba walqamar, nedda. Nabi sallallahu alayhi wa sallama yatugaana, inna allaha yanhaakum an tahlifu bi abaikum, Allah yabagaana okulayira bakitammwe. Tulayira okudda ku bbeeri ya nnyabo, okufiira mu kitooke kya gonja, okulya embwa n'embizzi. Ebyo byonna byonna ebirayiro bifu, mu busiraamu tebikkirizibwa naye abantu bakyabirayira n'olutuusa olwaleero. Nabi sallallahu alayhi wa sallam, faman kana halifan, oyo yenna awulyanga yagala kulayira, falyahlifu billah, alayirenga Allah au liyasmutu, oba asirike. Omukkiriza tokkirizibwa kulayira kitali Allah, tokkirizibwa okulayira wallahi billahi tallahi, oba oli waddembe okubikyusa nogaa tallahi billahi wallah, oba nogaa tallahi kyokka oba nogaa billahi, byonna bikkirizibwa. Almuhimu oba olayidde Allah. Kati Allah subhanahu wa ta'ala yalayira ennaku zino kkumi abamanyi ne bajjamu bukulu bwazo, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala omunene tasobola kulayira okujjako nga nakyalayidde kiba kinene. Abanyi bagamba Allah mu bunene bwe, mu bukulu bwe, mu kitiibwa kye, kasoolya nga alayidde ekintu kyonna ekyo kyaba alayidde kiba kinene. Era abamanyi bagamba Allah talayira kintu kyonna okujjako akirayira lw'emu ku nsonga bbiri. Buli kyonna kyowulya Allah kyeyalayira mu Qur'an, abamanyi bagamba aba akirayidde lw'emu ku nsonga bbiri. Esooka, li'idhami sha'nihi, olw'obukulu bwekyo kyabalayidde. Kyabalayidde kiba kikulu nnyo, li'idhami sha'nihi, kyabalayidde kiba kikulu. Kati Allah okulayira obulayiza emmambya
abantu balabanga ekyomusaago walfajiri ala allah nibaga nti allah alayidde emambya balabanga ekyokusaaga naye emambya eyo eriko ebintu bingi ebigitambulirako okucyaku emambya okusala busazi bweti bwekubeera kusiiba nibaga nti tandika okusiiba emambya esala nibagamba nti ennaku z'omuntu zalina okumala ku nsi okusala kwe emambya kubadde kuleeta kufa kwe lwolunaku lwalina okufa naye nga lwakedde bukeezi era abantu batera okwogera ti olwayo lwakeeredde nze olw'ebizibu byabaalufunyeemu emambya esala busazi ng'eyo yeramula omukyala atukudde oba tatukudde okusala kwe emambya thumma atimmu siyama ila llayl emambya bweba esaze fakulu washirabu hatta yatabayana lakum bweba egudde enjuba fakulu washirabu hatta yatabayana lakum lkhayit labyad min alkhayit alaswad min alfajir thumma atimmu siyama ila llayl omusajja okulya emmere okweyagala n'abantu be bweba ramadaani mu budde obw'ekiro ekimujjaku ebyo byonna kusala kwa mambya kaseesala okusala kw'emambya kwe kulangira swalatu lfajiri okusala kw'emambya kutambulirako okuyiga abantu okubala litaalamu adada siniina walhisaab mumanye emyaka tosobola kumanya myaka kujja nga liwo ennaku eziyita buli olunaku bwe luyita bwe luti lukendeeza obulamu bwo buli mambya gy'olaba esaze bweti ekendeeza obulamu bwo abantu abalina abaana abato otunulira omwana omuto nga bamuzadde emyezi esatu n'omulaba mu myezi esatu ng'akyuse mu myezi esatu egyo omwana gy'omulaba ng'akyuse bw'aba wuwo oba wa mukwano gwo oba neibawo gyennyini naawe gikukyusiza obulamu oba tokimanyi bumanyi nga bwolaba omwana bamuzaala myezi esatu n'omulaba ng'akyuse naawe emyezi esatu oba okyuse ku bulamu mu mubiri mu bwongo mu buwangaazi mu myezi esatu oba okyuse ngaoyo omwana bw'akyuka kati allah okulayira emamba emambya eyo liizami shanihi emambya eyo nkulu etambulirako ebintu bingi etambulirako ebintu bingi kati allah nalayira walayalin ashir nalayira n'ebiro ekkumi ebyo ebiro ekkumi ensonga ey'okubira bamanyi baagamba allah bw'aba alayidde ekintu baagamba likathirati manafiih au likathirati manafiiha au manafiihi adduniyawiya walukhrawiya likathirati manafiihi lmuksam bihi ekyo kyaba alayidde kiba kirimu emigaso mingi adduniyawiya egidde eri ensi y'omuntu n'egidde eri enkomerero ye kati allah akirayira litambihi ala kathirati manafiihi au litambihi ala kathirati manafiihi allah ababireko nti ekyo kyalayidde kirimu emigaso mingi abantu batandika okuginoonya era kati abamanyi buli kyonna allah kyeyalayira banoonya ennaku ekumi kyobola banoonya lwaki zirimu ebirungi allah yazirayira litambihi abeere litambihi saamii okubbirako okutemyako awulira nti ezo ennaku ziyina emigaso mingi era wamima yadullu ala izami shaani hadihi layami n'ekikulaga ekyokubiri obukulu bw'ennaku ezo faqad shahida laha nabiyu sallallahu alaihi wasallama bi annaha afdal ayami assana nabbi sallallahu alaihi wasallama yaziwaako obujulizi ekyokubiri ekikulaga obukulu bwazo nabbi yaziwaako oluvannyuma lw'okuba nti allah yazirayira ne nabbi yaziwaako obujulizi nti zezisinga obulungi mu nnaku zonna eziri mu mwaka hadisi abawalimu gye batusomeere ennyo hadisi ya ibuni abbas eyina alfaz enjatula zaayo ez'enjawulo naye lafuzu ya bukhari ye yagamba nti mal amalu fi ayami al ashir afdala min al amali fi hadhihi nakomaawo qalu wala aljihadu fi sabilillah qala wala aljihadu
إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء. رواية البخاري. نبي قال ما العمل في أيام العشر أفضل من العمل في هذه. روايات دلالة غسنا أبي داود ما من أيام العمل الصالح فيهن أو فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. نبي قال بتري مريم مرونجي muntu gwayinza okukola ne gwagalwa nnyo ewa Allah okwenkanankana omulimu omuntu gwaba akoledde mu zino ennaku. Basahaba ku mulembe ogwo baali bakimanyi okutaasa eddiini, okulwana jihadi, nti mulimu gwe gukyasinze okubeera ogw'ebbeeyi, gwe gukyasinze okubeera omukulu. Kyobola bayanguwa nnyo okubuuza nabbi qaalu, ne bamugamba wala aljihadu fi sabiilillah, nabbi niwe kubeera kulwana mu kkubo lya Allah. Qaala, nabbi n'abaddamu wala aljihad, nabagamba kubeere kulwana mu kkubo lya Allah. Wala aljihadu fi sabiilillah, riwaya lafudhu ya Abu Dawuda, lafudhu ya Abi Dawuda, nabagamba wala aljihad, nabagamba kebeere jihad, nabagamba okujjako illa rajulun, okujjako omusajja omu gw'otoyinza kusinga aluwa خرج يخاطر بنفسه. ما معنى يخاطر؟ ومسجى فرمي نيتي كم كاتيا بغا اكوكوا يماري نوبلا موي اكتاس الدنيا الله تكما كاتيا بغا يخاطر بنفسه وماله اجندا مكوبو يا الله نينغا يتد مكانيان بيريغي yetadde mukatyabaga yukhatiru binafsihi, emmaali yagamba oba egenda egende ate gwe newemba nze nfiireyo, naye bwagenda bwatyo falam yarji bishaiin, riwaya endala falam yarji min dhalika bishaiin, byombi ne watabaawo kikomawo. Nabbi yabigatta byombi, kiba kitegeeza bwagenda okulwana mu kkubo lya Allah n'emmaali ye ekimu nekikomawo, olina akola omulimu omulungi mu nnaku zino asigalira amusinze. Senga abagenze n'alwana emmaali ne bagimutwalako abalabe, ye n'akomawo nga mulamu, olina akola omulimu omulungi mu nnaku zino asigala wabbeeyi. Okujjako akusinga ddi nga ye afiiriddeyo n'emmaali ye ne babeera nga bagitutte. وكذلك نحديث عندنا يا عبد الله عن عبد الله بن عمرو, حديث يا عبد الله عن عبد الله بن عمرو بن عاص عن عبد الله بن عمرو أقامبا انزلوا كبا حديث يا عبد الله بن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أقام من تنبك صلى الله عليه وسلم أقام بحديثه من سنن اشتبه إمام أحمد يقال ما من أيام تلنك أعظم عند الله إذ سنقوك بيدا إنني ينقل وينيو إواء الله إذ اجتي وينيو إواء الله إذ بي ينيو إواء الله ولا أحب إليه والدزاغر ونيو إواء الله العمل فيهن الذكر للموم ولموم روجي من هذه الأيام العشر أو من الأيام العشر أكسين إنك زنو إكومي أتنبناتوا إجيمكم إليمو ناغان فاكثروا فيهن التحليل ميتيزي وكوزي تام تحليل نغابة تغنو كلابا والتكبير نغامت الله أكبر والتحميد نغامت الحمد لله. أخرجه أحمد وصحه إسناده أحمد شاكر. قال الحافظ رحمه الله
إمام الحافظ ابن حجر الأسقلاني oluvannyuma lw'okwogera ebigambo by'abamanyi nga boogera obulungi bw'ennaku zino ze tulimu nti za bbeeyi nnyo yanoonya nsonga ki ennaku zino ekizifuula okuba nti za bbeeyi n'agamba nti dhakara anna sabab fimtiyaazi ashiri dhilhajja ensonga efuula ennaku zino ekkumi ezisooka mu dhilhajji okuba nti zezisinga ennaku zonna eziri mu mwaka huwa yagamba huwa lijtimaai ummahat al ibada ensonga huwa ensonga eri nti liajili ijtimaai ummahat al ibada fiihi kubanga ennaku zino zikuŋŋaaniramu maama wa ibadaati zonna allah ziyatulalikako zino ennaku zikuŋŋaaniramu ummahaatu libaada maama w'emirimu gyonna allah ziyatulagira okukola n'atandika ogimenya wahiya sala ng'okusaala wasiyaamu n'okusiiba wasadakatu n'okugaba yezaka walhajju n'okukola ki okukola hijja wa yaumu arafa era zirimu olunaku lwa arafa n'agamba wala yataata dhalika fi ghairihi ezo ibadaati toyina woyinza zisanga nga zazze ne zikuŋŋaana mu myezi emirala oba mu nnaku endala ummahaatu libadaati kwegamba mu bufunze ibadaati enkulu allah ziyatulagira ziyatulalikako zonna zikuŋŋaana ne zibeera nga zikolebwa omulundi gumu mu nnaku ekkumi eza dhulhajji kyekifuula ennaku ezo okuba nti zize ebbeeyi okusinga ennaku zonna kubanga ekyo tosobola kisiŋŋaana nga waliwo omwezi omulala nga waliwo ennaku endala nga ibadaati ezo zonna zikuŋŋaaniddewo omulundi gumu bwesiti ng'abantu baawula allah mu nnaku ezo abantu basaala mu nnaku ezo abantu basaddaaka mu nnaku ezo abantu basiiba mu nnaku ezo abantu bakola hijja empagi ttaano ez'obusiraamu zonna zikuŋŋaana mu nnaku zino ekkumi ezisooka mu dhilhajji tewali woogenda siŋŋaana empagi z'obusiraamu ttaano mu myezi egisigadde nga waliwo wezikuŋŋaanira awamu n'obulungi bwa ramadaani mu mwezi gwa ramadaani ibadaati zino zonna tosobola kuzisiŋŋaana nga zikuŋŋaanye kubanga mu mwezi gwa ramadaani temubaamu hijja ebirala byonna basobola obikoleramu naye ekitibwa hijja tosobola kisiŋŋaana nga mu mwezi gwa ramadaani mwekiri so imaamu ibuni hajar agamba ekifuula ennaku zino nti za bbeeyi zikuŋŋaaniramu maama w'emirimu emirungi gyonna gye tukola ibadaati zonna enkulu allah zeyatulagira zikolebwa mu nnaku ekkumi ezisooka eza dhulhajji ate imaamu alhafidu ibunu rajab qala alhafidu ibunu rajabi alhambali bwe yali annyonnyola ye ku mirimu gino yagamba amma siyaamu naye bwe tuba twogera kusiiba amma siyaamu ramadaana bwe tuba twogera kusiiba omwezi gwa ramadaani fa afdalu min siyaami lashir bila shakka yagamba naye bwe tuba twogera kusiiba okusiibako okwa ramadaani kulungi nnyo okusinga okusiiba okw'ennaku zino emmeka ekkumi bila shakka yagamba ekyo tekirimu kubuusabuusa nagamba nti fa inna sawma alfardi kubanga okusiiba okw'etteeka afdalu min annafuli bila taraddudi kwe kusinga okusiiba okw'essunna bila taraddudi awo kyo tekirimu wadde omuntu okuba nti oba alinamaka akatankana wano ki imaamu ibunu rajabu kyeyali akolako ishaara kyeyali ayagala okukubbirako yali akubbirako wano kubanga mulimu abantu aboogera ebigambo wakazaalika ne mu ramadaani babyogera wakazaalika ne oluusi ne mu hijja babyogera waliwo abantu abagamba bw'okola hijja neekwatagana n'olunaku lwa arafa ng'era lwe lunaku olwa jjuma mbweyo hijja eba lwamu hijja nsanvu
ibya abantu babyogera hijja bwe mukola hijja ne musingana nga olunaku lw'ejjuma ate ne lubaddeko Arafa nga bagamba eyo hijja ebadde makula nnyo yenkana hijja nsanvu era abantu balina ebigambo gambo nti omuntu bw'asaala sunna emu mu Ramadhani busimanyi yenkanankana eswala eza farda meka nsanvu sunna emu eyo mu Ramadhani nti yenkanankana bw'osaala sunna katugezera akabbiri eza sunna ng'osaadde mu Ramadhani zenkanankana eki farda farda endala ezitali za mu Ramadhani meka nsanvu wakadhalika ni wano mulimu abantu aboogera nga bagamba mbu okusiiba kuno okwa ashara dhilhajja bagamba nti kusinga okusiiba okwa Ramadan ekyo ekigambo si kituufu okusiiba tugenda kukoonaku wano okwa ennaku zino naye tekusinga kwa Ramadan lwaki olw'ensonga okusiba okwa Ramadan kwa tteeka ate kuno kwaki kati sunna tesobola kusinga sunna farada mu mbeera zonna era kyobala mu hadisi wama taqaraba ilaya abdi biamali ahabu ilaya mima ftaradtuhu alaihi mu hadisi likulisi allah yagamba nti omuddu tasobola kusembera gye ndi namulimu nga ngwagala nnyo nga gwenkana ogwo gwe namulalikako kitegeeza ogukusinga okusembeza ewa allah gwe gw'oba otteeka era kyovula abantu abamu bagenda ne bakola ensobi tubira mu Ramadhani esswala ezimu dhuhuri esobola omuyitako asuli esobola omuyitako naye ate tarawih eyo temuyitako abo nabo gye bali naye tarawih ateyinza kunsuba mu mbeera yonna sajja wawe ansomera Kulaani ne bwe mba walankubirira naye ngaesswala bbiri zo teyazisadde dhuhuri ne asuli teyagize kuba nagaladdemu awo dhuhuri nempitako naye kasita tarawih insha allah nja kubeerayo ojja kubeerayo تراويح نوصالة تراويح زا رمضان زنان سبولو كفتما زنان تراويح زا رمضان زنان وزسالة تزي سبولا كوين كان فضيم ايمو ويت زنان تراويح زم رمضان موسالو كبا كدوان وفاكناكم اكمي اصر نوصالة تراويح تو سبولا كوين كان كان عصريم اسولا يعصريم تو سبولا جين كان كتابانتو بغا يارو روب تاماني nagamba kasayimi de juzu namba imamu atukase juzu namba ngalaba nti aye kimala si wabi wamala awusha ngalaba akoze makula imamu kuba basaziza ki ejuzu namba da nedda omulimu ogw'etteeka gwe gusinga ogwa sunna sunna ne webeera nnungi etya tesobola kusinga mulimu gwa tteeka wabula abamanyi kye bayawukanamu bayawukana ku kigambo ekigamba ennaku ekkumi ezisembayo ez'omwezi gwa Ramadan batugamba nnungi nnyo ate ne zino ezisooka ekkumi mu mwezi gwa Dhulhajji batugamba ze zisinga obulungi mu mwaka gwonna kati awo tubigatte tutya ekyo kyokka kye yabamanyi kye baayogeramuko ku masala ate nga matonotono abamanyi ne bagatta nga imamu ibnu qayyim nga shawkani wa hatta ibnu uthaymin bagamba awo tewali kukubagana kwonna okuba nti ekkumi erisembayo erya ramadaani lyerisinga n'ekkumi erisooka mu mwezi ogwa ramadaani lyerisinga tewali kukubagana baga lwaki tewali kukubagana ne bagamba ekkumi erisembayo mu mwezi gwa Ramadhani lyerisinga ebiro byonna ebiri mu mwaka lianna fiha afdalu layali afdalu layali sana lianna fiha lailatul qadr wa hiya afdal layali sana abamanyi baga nti ebiro bya Ramadhani ekkumi ebisembayo byebisinga obulungi mu biro byonna ebiri mu mwaka gwonna ebyo ekkumi byebisinga kyekibifuula ebyebbeeyi kubanga mulimu ekiro ekya Lailatul Qadr ne bagamba nti
ennaku ez'emisana ekkumi eza Dhul Hajj ze zisinga obulungi mu nnaku zonna eziri mu mwaka, kubanga mulimu olunaku olusinga ennaku zonna eziri mu mwaka. Obitegedde? Kati abamanyi ne baawukana ku olwo olunaku. Abamu ne bagamba yaumu Arafa, lwe lunaku olusinga mu nnaku zonna eziri mu mwaka. Abalala ne bagamba nti la, olunaku olusinga mu nnaku zonna ez'omwaka yaumu Nahli, lwe lunaku lwe basala ebisolo. Lianna fihi, kubanga mu nnaku olwo tuqamu jamiu amali lhajj, emirimu gya hijja gyonna gikolebwa mu olwo olunaku. Ne bagamba lwe lusinga ebbeeyi, era abamanyi abasinga kibarajjaha baga kye kisinga okuba ekituufu. Olunaku lwa Idi ey'okusala ebisolo bagamba lwe lunaku olusinga ebbeeyi mu nnaku zonna ez'emisana ezirimu apo. Era kyoba abakadde baffe twakula bagiyita Idi enki enkulu, eri yali ng'ento ey'ekisiibo. Ekisiibo yebera Idi ki? Ento. Eno ye Idi enki? Yawma alhajji alakbar. Olunaku oluberako hijja enkulu, hijja ennene. Nolwekyo ekigambo oba oliawo kisinga okuba ekituufu mu bamanyi abangi kye barajjaha bagamba olunaku olwa Idi al adha lwa bbeeyi n'okusinga olwa Arafa. Mu bamanyi mulimu abagera n'ekigamba nti olwa Arafa lwe lusinga okubeera olulungi. Naye kyetuba twagalamu wano kwe kuba nti mu biro bwe biba biro, ebiro bya Ramadhani bye bisinga. Bwe zibeera nnaku, ennaku eza Dhul Hajj ze zisinga. Bamanyi mulimu abakola tafriq bihadhihi attariqa, mu ngeri efaananako bwetyo. Ithan, emirimu emikulu ennyo mu mwezi guno, mu nnaku zino, giryenga emirimu ndoozanga musanvu oba mukaaga. Emirimu emikulu ennyo, omuddu gy'alina okutunuulira, gy'alina okussaako ejjoji, eriiso ejjoji mu nnaku zino ekkumi eza Dhul Hajj ezisooka. Abamanyi baayogera emirimu mukaaga, emirala giyingiramu egyo. Ogusooka, al-ikitharu min dhikirillah, al-ikitharu min dhikirillah, okuyitiriza okwogera ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yagamba mu Qur'an nga atukubiriza ku kigambo ky'okumwogerako, yagamba nti liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma llahi fi ayamin ma'lumati ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Awalala wadhkuru llaha fi ayamin ma'lumati, mwogereku Allah mu nnaku ezikola ki? Ezimanyikiddwa. Wadhkuru llah, mwogereku Allah tabaraka wa ta'ala mu nnaku ezikola ki? Ezimanyikiddwa. Ibn Abbas radiyallahu anhuma bwe yali avvuunula ennaku ezo yagamba nti ennaku ye yayawula ennaku ezo, wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudati, ne wayadhkuru sima llah, ne aye gamba wayadhkuru sima llah, era babeere nga boogera ku linnya lya Allah, fi ayamin ma'dumati. Awamu Allah yagamba wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudati, ye suratu Baqara aya 23. Ate mu suratu Hajji Allah subhanahu wa ta'ala agamba wayadhkuru sima llahi fi ayamin ma'lumati. Ibn Abbas yabagamba nti ayamu lashr wal ayamu lmadudat, ennaku embale ayamu tashriq, zinnaku zibakazaako bakadde baffe ez'okwanika ennyama. Nagamba nti wayadhkuru sima llahi fi ayamin ma'lumati, Ibn Abbas agamba ayamu lashri, ezinnaku ekkumi ezisooka ku mwezi ogwa Dhul Hajj. Ate maadudati eziri mu Baqara ze ziri ez'okwanika ennyama. Era bangi mu bannatafsiri bagenda n'ekyo ekigambo kya Ibn Abbas.
ni hadisi jitwa asomye ili mchitabu cha Imam Ahmad nabi yaga teri naku zisinga kubera nga zagalwa nyi wa Allah mulimu omulungi ogukolera muzo nagamba okwenkanankana ennaku zine kumi naga fakthiru fihinna muitirize muzo attahlil fakthiru fihinna attahlila muitirizo gamba la ilaha illallah wa takbira nugamba Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wa tahmida nugamba alhamdulillah التحليل لا إله إلا الله التكبير الله أكبر التحميد الحمد لله إرب الصحابة النبي ابن عمر وكان ابن عمر وأبو هريرة يخرجان إلى السوق غفر مانغا نبغين دا مكتال في أيام العشر من نكزنو يكومي ويكبران نبالت التكبيرات يزو ويكبر الناس بتكبيرهما غنابا تبدمو غا تكبيرات زاوي إرامو بماني مريم أبا غامان تكبيرات زنو بانجي مبالصحابة بمكو بالصحابة بالنبي بازري تانغا دوبرا الصلوات النافلة ويباما لانجي صلاة زاوي زا السنة غا بازري تا نمبا ماني مريم أبا غامبا بازري تانغا روفاني مانور الصلاة إذا فرضا إلى التكبيرات الزاورة مهمة كبيرة التكبيرات المطلقة نتكبيرات المقيدة ولو التكبيرات زيري أوبن قت زي زي زاتان سوق فكرنا كور سوقا وفكرنا كور سوق كور مذل حج نتاني كوايا قال إذا زي مطلقة زي أوبن أبو بدو تامبلا أبو بدي أريوكا obo maze sola ya asri ya dhuhuri obo maze ya sunna ezuzili mutraka amakulu zino kuyitirizibwa kubanga hadithi entufu nabbi atulagira okuziyitiriza era sheikh mu kitabu kye yayogera yagamba nti eyo ze zimu ku sunna al mahjura abantu ze basenguka nga sunna yo kuleta takbirat mu nnaku zine kumi abantu abasinga bagisenguka ati takbirati zili muqayyada zeziruwa zezitandika kumacha golunaku olwa arafa kusubuhi nezitandika ezi takbirati al muqayyada abala baziteka kumacha garunaku olwa aidi kwenyini ninga abamanyi banji bagamba takbirati zokunaku olwa arafa lituzitandika nituzileta okutuusa olunaku olusembayo olwokusatu munaku ezokusala ennyama qala ibn taymiya imamu ibn taymiya bwe yali ayogera yagamba aswahul aqwali ekigambo ekisinga okuba ekituufu mu bigambo byonna fitakbirat kutakbirati alladhi alayhi jumuhuru salaf nga kino ekigambo kyekiriko abasinga obungi mu batukulembera walfuqahai ne bannanyini kukenkuka mu ddiini minasahaba mu basahaba bannabbi walaima ne baaima abakulembera anyukabbira ye muntu okuleta takbiira minfajiri arafa okuva ku makya g'olunaku olwa arafa ila akhiri ayami tashriqi okutuusira ddala ku nnaku olusembayo munaku z'okwanika ennyama akiba kulli sala ng'ekyakikola buli luvannyuma lwa sala mu majmuu fatawa bwato imamu ibn taymiya bwe yagamba nolwekyo takbiraati ezo zireetebwa okuva ku nnaku lwa arafa ku makya ne tuzireeta olunaku olwa idi luba lwa kumi ne tuleeta olwekkumi n'olumu ne tuleeta olwekkumi n'ebbiri n'olwekkumi n'emmeka n'essatu era abamanyi banji awo we bazikomya ku lunaku olwekkumi n'essatu abaffe zikoma ng'enjuba egudde oba zikoma ku sola ya asiri zikoma ddi takbiraat ezo zikoma nakugwa kwanjuba ku lunaku olwekkumi n'essatu oba zikoma ya sola ya asiri
نعم تيا وكذلك نكسر يبيسولو okusala okw'ebisolo kukoma luvannyuma lwa asuri oba kukoma njuba nga egudde okusala ebisolo kunaku olw'ekkumi n'esatu abaffe tukkirizibwa okusala ekiro oba tulina kusala misana gwokka mu nnaku ezo tukkirizibwa okusala ekisolo ekiro oba tusana misana gyokka okusala ku nnaku olusooka n'olwokubiri kyekisinga asobola okubawo tafsiri asobola okuba abantu basaze bangi bonna ku kitundu ng'ate okusala olunaku olwokubiri kisobola okuba nga kyekisinga ku olwo eri omuntu omu oba okusinza ku mbeera eba eriwo ali muhimu aga masala gajja mu maaso ag'okusala طيب أمري مقصوكا أقويت لزا التكبيرات أقوكو بي أداء الحج والعمرة أمري مقصين قوكو بي رغوة بي إلابا من يقوبا سوسا مميزي كنو منقزنو أداء فريضة الحج وبا أداء الحج والعمرة أقول حج نعمرة إلابا قانت إن من أفضل إن من أفضل ما يعمله الإنسان أو المسلم في هذه الأيام حج البيت أمري مو مسلم يناي نسنت واسينغو كبيرا غويالي غويالي تاني دكورا مزنا كوزنو نغاو لما رمضان يسينغو بكورو كسيبا نغاو لما مميزو غادو الحج يريك سينغو بكورو كمونتو اينا سنت وكل دام حجة نعمرا يسينغا بكورو مزنا نكو كمونتو اينا سنت في هذه الأيام حج بيت الله الحرام وقيندو قرآن بلن يبا الله يميززو فمن وفقه الله تعالى لحج بيته ويو الله ينقوى بادو بسبوزي غاسبولو قيندا كي مكة وقام بأداء نسكه ناقل يمكرو جا حج على الوجه المطلوب غاجي قرآن كمبيرا ايو نبي جي على قرآ الشريع جيسو لقرآ جي قرآن فله نصيب أوفر aina omugabo munene gw'aba afunye ogukyasinza emigabo gyonna abantu gye bafuna mu nnaku zino eza dhulhajji esooka kubanga allah yatulaalikako walillahi ala nnaasi hijju lbaiti man istataa ilaihi sabiira allah yatulaalikako muguno omwezi walillahi yani wajibu alaihim abantu bakakatibwako okugenda okukola hijja eriyo allah gw'aba asobozeseza okukwata ekkubo erigenda eri ennyumba eyo era obujulizi bwajja bungi mu Qur'ani ne mu hadisi za nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nga butulaga obulungi n'obukulu obwa hijja era nti ndaalike wa huwa ahadu arukani lislam wa mabanihi era ze zimu ku mpagi z'obusiraamu ezijjuza obusiraamu bw'omuntu era hijja bwegumu ku mizimbo egizimba obusiraamu bw'omuntu ne bubeera nga buweddeyo abu hurayira anyumya okuva ku nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama kinabbi naye yagamba ayuha nnaasu abange mu abantu kad farada allahu alaikum lhajja allah bannange yabalaalikako okukola hijja fahujju mugende mukole hijja hadisi eri muslim inna allaha mazima allah قد فرض الله عليكم إن الله قد فرض يا أيها الناس قد فرض الله عليكم الحج بناقي ما تمر الله يبرالك حجة فحجوا مجندم جكولي فقال رجل مسجد يا باب يهود عن النبي عليه السحجة ناقامبا أكل عام يا رسول الله نبي حجة جكولي بلي مواكا تقولي حجة فسكت نبي ناسيكا تيامدام حتى قالها ثلاثة كتوسو مسجل يكدامو غوكو بي نو غوكسا نامغام يا رسول الله هجة تجيكولي بلي مواكا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي نامغام لو قلت نعم مبكو دامونتي لوجبت شاري بادة شمازي وكباكا كتا مبكو دامونتي شاري بادة شمازي وكاكا
na mugamba wala mastata'tum nate tumwali kisobodi tubula nabi sallallahu alaihi wasallam arsala wallahu tabaraka wa ta'ala rahmatan lil alamin allah yamutumanga kusasira ebye bitono bulicho nabi sallallahu alaihi wasallam shiyalaba nga shinze okalubiza ummaye nga achireka waliyo nabi yaleka nga abirese kulumirwa umma ngira bwe kyali kusolat tarawih yabasazaako ennaku ezimuzi yabasazaako olwasembayo n'atajja ne bamulinda ne batuka n'okukuba ku nnyumba ye webati awulire afuluma okujja okubasaaza nabbi bwe yajja n'agamba ati mulowooza nti okubeerawo kwammwe kwanneekwese nti saakutegedde wabula natidde mbakujja yalibadde yagenda kubala alikwako yalibadde efuuka yatteeka kummwe kati nabbi sallallahu alaihi wasallam n'akireka olw'okulumirwa n'okusaasira umma ye hadisi endala obulungi bwa hijja bungi n'enkola yaayo ebyo bisomesebwa hadisi gye tusembeyo ku hijja omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba al'umratu ila al'umra al'umratu ila al'umra omuntu okukola umra naddayo n'akola ne umra amakulu naayisaba kabanga naddayo n'akola endala n'agamba nti kaffaratun lima bainahuma mutango allah akusangulako ebibadde wakati awo ewaamu mulebbi bw'okola umra n'okola ne umra endala allah akusangulako ebibadde wakati wa umra zombi naga nti walhajju lmabruru naye ate hijja yo almabruru abamanyi bagivunira bannayuganda baga nti hijja ekkiriziddwa ate ab'ebitabo bya hadisi bagamba nti alladhi la yukhalituhu ithmun ye hijja omuntu gyatakoleddemu byambyone gibaita hajju lmabruru hijja ekkiriziddwa hijja entuufu walhajju lmabruru ate hijja yo entuufu laisa lahu jazaun illa aljanna eyo tobaako nampeera ndala gyogisuubiramu okujjako allah kuwa mu janna saba allah ateke mubantu abanaalambula ennyumba ye walhajju lmabruru hijja allahi la yukhalituhu ithmun wala omuntu nga tagikoleddeemu byambyone terina mpeera muntu gyagisuubiramu okujjako allah kumuwaamu ki janna era alondola hadisi endala bwe mbasirabidde nga nabbi sallallahu alaihi wasallam nti man hajja omuntu bwakola hijja walam yarfuth walam yafsuk n'atawemulirayo n'atayomba n'atawaayiriza n'atakolerayo byambyone rajaca min dhunubihi kayawma waladatu wafi lafd inda badi nuhat kayawmi naye nga bannanyini lulimi abaga alafsahu kayawma waladatu ummuhu omuntu bwagenda nakola hijja walam yarfuth rajaca min dhunubihi kayawmi waladatuhu ummuhu au kayawma waladatuhu ummuhu omuntu bwakola hijja naaba nga takoleddeeyo bikorobero akomawo okuva mu hijja okudde waka ng'alinga olunaku mama lwe yamuzaala tegeza hijja esanguzaako omuntu amaki amazambi omuntu bwakola hijja allah amusangulako amazambi naye hijja esangula amazambi yeye tebaddeemu byambyone naye kyewunyisa kyannaku okuwulira nga abantu ate babeera mu mikolo gya hijja ate ne bakolerayo ebyambyone ne bakolerayo ebikyamu ne bakolerayo bulongoto ne banyaga sente z'abannaabwe ne babba emikandala gy'abannaabwe ne bategula abakyala b'abannaabwe nti gundi yamutegudde mukyala waag yamutegulidde makka gamba hasan tobawulirako babategula amutegulira makka ekikolwa ekitali kirungi n'akamu n'akeddagala abantu abamu babeera mu mikolo gya hijja nga tebamanyi kyabatwalayo kibi nnyo kubanga okukolera omusango emakka tegwenkanankana agukoledde wantu walala kyobula umar radiallahu anhu bwe yajjanga emakka
nga papira okuva Makka. Era bwe baamubuuzanga ng'abagamba Makka mwe temumutwalanga eki ebibuga ebirala. Naye abantu abamu tebamanyi bukulu bwa Makka, balabanga abagenze e London, balabanga abagenze e China, balabanga abagenze mu bibuga ebirala. Allah Makka bwe yali amwogerako mu suratul Hajj aya ya 25, يقال ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. ممكة ومنتي النار ولزام وكرا وبليازاما يقبان توابالي تقول لكم مقوم بيكوشبون الرزو اشيرما أما يبوني آية باقا منتي وكرا ولزام مكة اشيبي wali bunanwa kulowoleza mbulowoleza kibi nugati sengante gula briefcase ya gundi okulowoza okukosa abantu abali Makka abali mikolo gya Hijja kyonna ekibi kyolowolezaako saate ebirala Allah tatuvunana naye mu Makka kyobola Ibn Abbas yalinga abonereza abaddu be n'abazaana ababanga bakoze emisango naye nga bwabagenda babonereza mala bafulumya nabatwaye Twaifa nabakubireyo kiboko nalyoka abakomyako olwokuwa ekitiibwa ekibuga Makka naye abantu babbira ku kaaba kwennyini n'anyigiriza abantu n'akutula omukandala n'akutula akasimu n'ategula egundi obusawo abantu bategula ebintu byabannaabwe Makka ekibuga ekyemizizo ekibereberye ekyazimbibwamu ennyumba embereberye eyateekebwawo ng'ezimbiddwawo lwa kusinza gyo tusobola kusanga walala wonna waman dakhalahu kaana aminan ng'okukiyingira obuyingiza omuntu ne bwe yabanga bbye n'afubutuka kasa yayingira nga haramu nga batiisi batega buteeza emiryango gyonna ne beebuzaabulizaawo paka lwanaafuluma naye nga teryawo mugijayo munda tebamuweerayo kibonerezo bw'ayingira mu haramu abeera mirembe. Essola zokka essola yaawe gy'osaaliddemu munda mu hududul haram emitwalo 10 essola eki yenkanankana emitwalo 10 mu ssola z'osaalidde ewantu awalala kyobala bahaja abamu abali bize bava e Makka bawummulamu emyezi ng'ebiri nga takyasaala wallahi twasaala e Makka wano kampumulemu nawumulamu emyezi gyengeki ng'ali abuli bulamu alya sente hagitukyalabikako awulle twasadde e Makka kwe n'abalaabalamu awo n'akubamu kakyo ennaku 15 ze namalayo buli lunaku lulimu essola 5 sola 5 emirundi 10 kati gwe kamaadi ononsangawa nga ye alaba ngeri yakikutudde mutolina gy'ogenda kusanga essola neweba ya sunna ekubisibwamu bwetyo ne bwe ogisalidde wali wabweru kasisoobera ng'okyali mu hududu mu nsalosalo za haram swala yonna 10 buli gy'osaaliddemu ekyogenda kijjawa tewali kifo kirala wonna ogenda kufuna swala nga yenkanankana eswala omuntu gy'asaalidde e Makka obwolekero bw'aba asiraamu bonna mu nsi yonna nga w'oli basiraamu nsi yonna boolekera awo Allah bwe yatulagira أينما تولوا أثم فثم وجه الله قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها نبي واكرا واكرا نقول كرا الله نعم تقول أبا وتنو لن يوغلو أما كل نقول إنغا سبا الله أنتو سا وما النبي أبا سوك أبا يقول الشامي نينغا النبي سبا نيو يقول نيو الله نقول كسيرا تنو لن يوغلو ala namuga tujja kwolekeza gy'oyagala
Allah nachusa okuvvoola obwolekero buli haji bwatuuka we yalibadde yastashiru hadhihi nima ng'ekyengeri ekyakiwulira muli kuba nti wendi olwaleero we wali obwolekero obw'abantu abali mu nsi yonna bali wano we boolekera Ibrahimu we yali Isimairu we yali Nabbi sallallahu alayhi wa sallam we yali basahaba we bawangalira buli muntu yali wansi wansi okulaba nga anoonya akasente n'atuukako mu kibuga ekyo Makka olw'obulungi obukirimu olw'empeera eziri mu kusaalirawo kyobola n'ekintu ekirondeddwa mu haramu tokitwala olonda essimu totwala olonda akasawo totwala ekirondeddwa mu haramu totwala Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yakigambye نقاط وباللقطة الحرم يبيرون دي الدوي بالسوري الدوا محرم تولاقي وكو بتوالا بتوالي إلى جهة المسؤولة إلي وفيس زيبو زيبو كويبيو يبين تبيو مكة بيرو عشباق عند الدلو بتوالا كبانغا بانتو باكو ماو بلي مواك باكو ماو معمرا ورياسو بلوكو ماو نواني تيميا كيتان نجر أبو زيكي انتو چنو باتمو وشرابا إلا بانتو أباما جيكوان تباقين دا محجة na batemu tebaba teganga nensoro babanga batambuze ensoze bajjana zo muhijja nga baziramba ezigenda mikolo ja hijja abantu bale batu sako buzibu kubanga abo bagenyi ba Allah subhanahu wa ta'ala bagenyi ba Allah tabaraka wa ta'ala nulecho mulimo omukuru mulimo ekikolebwa ogwo kubiri mu mwezi guno oba munaku zinesoka kola hijja eriyo Allah gwa basubul sizza ati baganda baffe abagagga bayina ku sente tubakubiriza okuyambako baganda bammwe mu famili zammwe baganda bammwe abasiraamu okubeera nti si kirungi n'okola hijja 3-4-5 naye nga mu famili yo mumanye abantu mwe bali agamune Makka terekeka naye nga mu famili mulimu omuntu asula muzigo wallahi okola hijja eyokubiri n'eyokusatu nga mu famili eyo mulimu abantu abaavu okubagaggawaza kyekirungi osinga okukola hijja eyokubiri wallahi okusim billah ekyo mbalayira Allah okuzimbira muganda waali muzigo ennyumba obukadde abiri n'omuzimbira ennyumba muganda wo oba taata wo oba mwannyoko oba n'omuzimbira ennyumba muganda wo kyekirungi okusinga kukola hijja eyokubiri namwandu mwana wa muganda wo abaana ba muganda wo tebasoma waata n'okusasula amasanyalaze g'omuzikiti n'okusasula amazzi g'omuzikiti n'ogangenda gasasula emyaka 8 temuddayo kusaba ssente ekyo kirungi osinga okukola hijja kati bahaji banawulira ebyo era nga bayo kale oyo musajja muuli kubira kikopo seviri kwa desi niza penizi mwe mumi yako mnano usasula masanyazi usasula mwuchechu masanyazi gangiri chavu ni usasula mazizi gomu zikitiawa nebata kaba sente umaka gumo yibili ya sato ina miaka mnana usasula masanyazi miaka mnana echu chirunji kusinga hija yokubili obe yokusa chirunji kusinga hija yokubili obe yokusa kumanga hija yeteka age atenga mbama jibaga mbe chiri sunna okujiddamu wamala kuyita myaka 5 kyekiri sunna kisinga obulungi waligizeemu nga wayise 5 kati ogwokubiri n'ogwokusatu n'ogwokuna twalamu abalala aba famire yo mulimu oli nga tasuubira obulamu bwe bwonna talisuubiraku tyaligendako emakka ne wallahi n'okera ku makya n'omuleetera akasawo nga byonna biwedde tikiti mweri pasipooti mweri nga n'ekisaawo omubuulira bubuulizi gyekiri nga byonna ojja mutwala nga nekkubi ligenda kutali talirowooza nga naku oba baliyita batya oba liriddawa n'omutwala n'omutuusa ku yapooti nga lwaki abamanyi bagamba ebyo bisinga bagamba olw'okubanga empeera z'ebyo ebintu byenjogeddeko lianna thawaaba hathihi al a'maal al madhkurata anifa tataadda ila ghayrihi min annaasi empeera eziva mu ebyo abantu bangi abaganyirwamu واما اجر الحج الثاني او الثالث
munhasiru anka faqat atempira za hijja yokusatu obe yokuna zikoma kugweka kati oli wabaya sasula masanyaze gano gano kati abayi wanamuza tuli abantu ngabi meka tuli abantu ngabi kumi meka fenatu ganyirwa afunamu ni baba mukaburi nati hijja yakola iye ni yesanya yokubire yokusatu yokuna kati okukola umra yokutano okola yomukaga umra ya musamu nakakola umra abiri munana nakola umra abiri munana atolo baganda lwaki tubakwatiza mama ulaita mtwala tata ulaita mtwala mutowo mukulu wo hijja kumi na mukaga hijja kumi na mukaga lwaki toyambako ku bantu abalala batasuubira kyoba barabu bomu kugaba hijja bayitiriza nnyo bazigabanye wama omuntu okutuuka okugenda emakka nga takyalina waliwo omuntu ayinza okugenda emakka ng'omututte emakka hijja gyakoze nga nawe bw'olaba hijja gyakoze naawe oyinza ogitusa nga yoyeyeyo etuuse nga buli kafo saa yonna amaziga gamuyitamu buli kamu amala nakubuuza wano nabbi yayitawa nga buli ayagakikola nga nabbi bwe yagikola kati waliyo agendayo ogwokuna ogwokutano ogwomukaaga nga yabiraba byaki ya bulijjo talina nakyaliku abeera ku bibi talina nakyawulira ne waliwo omuntu gwotwala mu hijja n'akola hijja naawe n'ogitunula nga abasajja bakola hijja naye yoono bwe katalijirya eribiika amasumba ng'olabira ddala hijja ye endala kuzaabalala abalala babeereye nga bali mu fujja abalala bali mumalala lumu twali emina omusajja yali aninaanye wano obudde bwa kiro neyeebaka niyeebaka obudde kati ebibula eddakiika nga ttaano nebaziina n'agugumuka bwati n'atuulamu bwati kwayita eddakiika ntono ne bakima essola sheekhe bukenya yatusaaza emina omusajja ono eyali aninaanye yayimuka buyimusi bwati kati aba aleeta takbira bwati nemutunuulira bwenti kati ndoza nakitegeera kyava ngambo wange jamu ali mu toileti eyo yatulemeseza dda okufuna wuzu Allahu akbar nagisaala ebyo nga mulaba n'amaaso wano yangamba jamu ali mu toileti eyo jamu ali emakka wano yatulemeseza dda okufuna wuzu Allahu akbar nasimbula eswala lumumba nsoma kutuba ku hoteri afrika nemulengera bwenti nga mwali mu muzikiti naye ndowooza nga nti oba ne leero yalibanga nenvaako nga tinamugaa nemuvaako abantu bosaa nga tibalina wuzu nabadde byebagamba jjo nga mulowooza byakusaa oyo namulabaku nga ninaanye wa nenjula n'okukyusa layini gwokusaala nga olinaanye atalina wuzu naweki olabanga eswala yo gyeraliikirira namushee sevire alikusaala mugana waffe sheikha agamba nti nabbi saa sallam agamba tabiu baina alhajji walumura mugoberaganye wakati wa hijja ne umura fainnahuma yanfiyani alfaqra waldhunuba kubanga bijjawo obwavu bisangulawo obwavu n'ebyonono kama yanfi alkiru khabatha alkhadidi ng'omuvubo bwe gujjawo obutalavu ku kyuma oba worodingi bajja obutalakukyuma kati baga nti baganda baffe kibatwala n'okuddiŋŋana baba bakolaki baba banoonya ekyo allah basanguleko obwavu naye ne baba baali badde banoonya ekyo man taraka shaian lillah awadahu llahu khairan minhu nabbi yaga nti omuntu yenna bwe yeeresa ekintu ng'akyereseza ku lwa allah allah muwanyisizaamu ekirungi okusinga ekyo kyeyereseza tolaba nabbi bwe yabawa bukyanjabye n'oyo amujjanjabye gwe kino okiraba kirungi n'ekyerese okiwe muganda wo allah agenda ate gwe kuwanyisiza mu kirungi okusinga ki okusinga ekyo kyobadde weereseza n'olwekyo ekisembayo mu mirimu gyetwogeddeko lwaliro asiyamu okusiiba fayusannu lil muslimi kiri sunna eri omusiraamu ayasuuma tisa dhil hajja okusiiba ennaku omwenda ez'omwezi guno gwa dhil hajji li umumi al adilla olw'obujulizi obwawamu allati tadullu ala fadli al a'mali assaliha
وبجلز وبلغ يميرمو يميرونج من نقزنا في هذه الأيام. وأفضل الصيام في هذه الأيام نور الصيام وكاسين زوكبير ورونج من نقزنا ورنك وعرفة صيام يوم عرفة وصيب ونك وعرفة دين نور نك بفو عرفة لبيت يوم القرض يوم القرض. وروى حديث نبي صلى الله عليه وسلم قال صيام يوم عرفة وصيب ونك وعرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. ومتوافني إمبرا زا كسوني يبوا مواكا مرامبا مبقا نو مواكا مرامبا مماسو وصيبوا نكرمو ورو عرفة. وأما حديثي قامبو كسيب نكو مويندا حديثي يا حفصة مباما نبانجي باجي نفو يعني وقامبا حديثي سينتوف يلي موغو نفو كجاك الباني رحمه الله يجسح مسنن ابي داود اندوز. وكذلك الحديث لين دلا ان بعض زوجات النبي رغب ايف كومو وبشار النبي ريمت النبي سي نكو مويندا ابامني بان في حديثي مو مبتابي بسينغو كوبي بتوفو ابي ابانيوزاو احاديث بغا متري حديث انتوفو نغيري كيريا نغيرا غيرو كسيب نكو مويندا زونا وابولا okusiba kuyingira mu mirimu emirungi toyambisa hadisi eri y'emirimu emirungi ne tugamba n'okusiba kuyingira mu mirimu emiki emirungi omuntu n'azisiba zonna bw'aba ayagadde naye oli bw'aba tazisiibye aleme kulowooza oli bw'aba tazisiibye tetumuvumirira kuba waliwo yatusa okumbuuza nti bwe mba sizisiibye ndiisa nga mu Ramadhani nedda toliisa kuno kusiba si kwa sunna abamu babuuza bannaabwe nga balaba balya tuwasiibye la omuntu aba tasibye muzine nnaku tewali mutawaana asobola okusibamu olw'emmande n'olwokuna n'olwomunaana n'olwomwenda olwa arafa tewali mutawaana gwaba akoze era abasiibye nyingi abasiibye ennaku nga nnya nnaku aba tasibye nyingi kati nnaku abagamba okusiba ekkumi ndowooza batwaliramu n'olwayidi olwayidi twagamba ddo enkyana yasomesa ye Sheikh Mayanja olunaku lwayidi tebalusiiba masala tugenda gattaanya ago mudarusu yaffe n'ebeddako olunaku lwayidi ekituufu tebalusiiba bi ijimaali ulama abamanyi bonna baga luli haramu kale lulina haramu kiri haramu okusiiba olunaku lwayidi nolwokale kati ekigambo kyetugamba nti olunaku lwayidi tujja tusiibyeko naddala yidi eno tufune ekigambo ekirala oba tukozesa kale nono olunaku lwayidi abantu bakerewamu okulya ati tukozesa ekyebwa ekigambo baimaamu mwanguye kubanga abantu bakerewamu okukola ki okulya naye tetugamba nti abantu bajja basiibye mpulira wabeemulugunya naye kale nga temunneemulugunya ffe mufikiri ekituyamba okutegeera kyoyogera gye bayita taarifu taarifu aboluzungu gye muyita definition si bwe kiri ekyo kikuyamba nnyo okutegeeza kyogenda okwogerako mathala aqiqa hijja nikahu kasama alhalfu ebyo byonna bwoba ogenda okuyingira mu kyogenda okusomesa batuga asooka otuwa edifinishoni yaakyo taarifu yaakyo kati mwabeemulugunya abagamba nti musiiba ku lwayidi definishoni y'okusiiba egamba etya okusiiba kyeki huwa al imsaa kwekweziiza عن جميع المفطرات كبير نبي سيبرولا والشهوات نبي يبواغز من طلوع الفجر الصادق وكبير الفجر يا مزمى رويسالة إلى غروب الشمس وكتو سنجوبة رويقوا تعبدا لله وكتو سنزا الله حتى أبا سيبو نقول رأيدي مكولا متى أموي مكولا متى متى عندك mutandika kumasha nemumaliriza ddi olumala okusaala nemugula obucupa bwa soda otusiibuluke mumanye abasajja abalala baleeta emmere omucyeri muyiseemu ati abantu basiibye nga katuibwa amaliriza katuibwa alabika awunzika muyiseemu abantu basiibulukute batukereyo ennyo nemusiibuluka ku ssaawa ettaano awo oba omukaaga kati okwo definition y'okusiiba ebe eyiseewo eba teyiseewo nabbi sallallahu alayhi wasallam ekituufu yayagalanga nnyo okutandikira ku nnyama gy'asaze kati yajjanga okusaala nga ekituufu kiri nga taliddeeko
then we had ngayo nasala nalia ne haba manyi baffe bagamba banawsul nti alhukum yaduru ma illatihi wujudan wa adama okulamula kutambulira ku nsonge ya kuteesaawo nabbi ekyamukozesanga ekyo ngayagala kutandikira ku kyasaze sibe kiri era nabagambi yasobola ngu kituukiriza kubanga bo olwava ku fajiri nga nabbi asigalawo nakati e madiina basigala mu muzikiti olumala ku fajiri basigala mu muzikiti baleeta takbirat enjuba olusituka bweti ne basaala saawa emu kitundu emwana nga badda waka emwana osiŋŋana badda waka oba bbiri kati bwe batuuka ne basala basobola okugyamu ekibumba ne bakyokyo ne basiika ne balya naye kati seeka ekutuba eid eyaffe eyabaseeka sebbiri bannabyabufuzi bonna lwe balabikako bakansala lwe balabikako n'owetwala oba olyawo najja kazi najja regional kazi najja kati ne bagitusaaza kukakana tuli mukaaga kitundu sibe kiri mukaaga kitundu kati wotinattinira odde endejje obadde ekamwokya otuuseeyo kumeka kumeka okakana kati weekala kaasa waiwai sikasunna kansiibulukuke kitegeeza nabbi ekyamukozesa bwe tusobola kituukiriza bwoba tusobola kituukiriza oli waddembe okulya naye bwoba osobola kituukiriza gwelinda paka ku mwendaago oba 11 olinde paka ennyama yo olwene jjo otandikire ku nyama yo tewali agaana sunna bwoba naye atasobola kituukiriza bwalya waddembe kiringa ng'amateeka ge tugenda okulaba ag'okusala omuntu okumugamba obutasalako nviiri nanjala kikakata ku ye yekka agenda okusala wama abawaka bonna baddembe okusalako enviiri buli ataasale waddembe okusalako enviiri waddembe okusalako enjala kasaba nga tagenda kusala wama agenda okusala yekka yaayina okulindamu paka n'afaanaganako ne bahaaji ate oli waaba yasazeeko ne waaba yakigenderedde n'asalako bamulimu abasajja abamu ngabo ng'atya enviiri kuziraba alina byapangapanga kati nga wezivaayo zijja mukola bubi n'azijjako kati bwazijjako bamuga atasala yesitakafuluza bwesitakafuluza n'asala duhiya ye bantuufu tebaako wadde akakendedde konna nolwekyo si kirungi omuntu okugenderera okusalako envi kati ngaffe abamu abameze envi baliba abavubuka abamumwazi bazitya nnyo baziraliikirira balaba bazigenda basubya ebyesava n'asalako buli kaseera abaasala buli kaseera bampepeta envi zikyuse yaahi nabbi yatukizo zikyusa kyusa kala oteekemu kala endala naye nga siya black almuhimu okusiba ennaku zino 10 oba 9 kiri sunna omuntu waaba asobodde ozisiiba alhamdulillah oli waaba asiibyemu zasiibye alhamdulillah waaba tasobodde kuzisiba n'asiiba olwa arafa lwokka era alhamdulillah abeera ku bulungi aba talina musango gwaba akoze والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين نعم عليكم السلام طيب مغنى فقام انت يولي دكا من تقبقى ينا قام بتاقين دكولا عمرا قبانج ميز جاشي وميز قوى حجة قوى ينجد دو خلاتوا ليو حج بايت التمتع التمتع قوى قبانج وقوى حجة نوكولا نعمرا مرقين دورم حتى الشيشة بادي تبقى ينا gagenda kukola umra yokka la mu mwezi ogwa dhul hajji omuntu bwaba akoze tamattu n'akola hijja ni umra fabiha wa ni'ma era yesinga obulungi inda badi lulama mbamanyi mulimu abaga kiranu yesinga kuba nabbi gye yakola era mbamanyi mulimu abagamba nabbi allah tasobola kumulonderakojjako amulonderawo kisinga bulungi naye nga nabbi sallallahu alayhi wa sallam yeyenyini yayogera n'agamba senga sikuba nabadde ndeese niya yeeno n'alikyusiza n'alikoze tamattu nange abamu ne bagamba ithan nabbi bingi yayogera ekyo tamattu yesinga era abantu beyuganda babakozesa tamattu yesinga n'olwekyo enkola y'emikolo gya hijja eri mirundi esatu waliwo akola hijja yokka mufuridu nga talina kyakoleddeku kirala era oyagala labbaika allahumma hajja
إذا واتانك حجة هي تجامو وإذا حرامي وبقونا كواتان سي بقالي بنا مريزة أتولي واباكو زي عمرة نحجة يتمتع نبي النبي كوزو مروندي بوم وامالي مكولو جا حجة جا عمرة أجامو ينقوي إذا يسينغو كفورا بانتو فري نبا بيدانا بينا وبويرو kuba malo amura bajamu engoye zaabwe ne bayingira mu hotel zaabwe ne banaba ne bekuba obuli kimu kibagala okukozesa ne bakikozesa ne balinda olunaku olw'omunaana ku makya nga boolekera emina ate olwo ne baddamu okwambala hirami ne bayingira emikolo gya hijja kati eyo ye umura ye hijja eyokubiri atamatturu mufridu ne tamatturu ne almuqrin almuqrin awa alqarinu ayingiza umura mu hijja byonna bitambuliza wamu تقتل مغولي أتمت وسقنا ملا عمرة ناقرا نحجة نيو أينجز عمرة محجة بأننا بتامزة عمرون دكو هي النبي صلى الله عليه وسلم يقول عليه الصلاة والسلام نقول شو سمعني كأنا يابو شاكرا بني بتوبول دايري ميابو يا بدي نعم دكتور مونزا سولو كسرى لبزاد دبانج بقية أبافا إلنا جعل الله أروي من بيرا Naam, mtu kizibu kusali la wakadi wa wafa. Mateka ga umura, ga kusali, na badi nga tegesi wana ni ubude butukute. Tungena gala wa mudarusu edako, insha Allah. Mtu kizibu kusali la umutu yafa. Tata u, mama u, Nabi sallallahu alayhi wa sallam ya sali langa Khadija. Mchala we. Nabi sallallahu alayhi wa sallam ya sali la umayi. Abalamu na abafu. Obujulizi obutumanya obutumala nti tusobola okusalira omuntu yakola ki eyafa okusalira omuntu eyafa kikkirizibwa kiri mirimu egituuka eri omufu bw'obeeranga ogumukoledde ofunamu empeera gwakikoze naye naakola ki naafunamu empeera nam tukkirizibwa okusalira abafu tewali mutabaana mu ekyo kana hija. Naam. Soga totu lazete mlimu ya sunu kusobola kwenkana. Naam. Naam. Chitakuruga tutieki. Naam, umra ya hija yenkana. Ya Ramadhani yenkana. Umra ya Ramadhani yenkana kana. Yaachi. Yenkana kana hija. Mumpera. Nesi mumirimu mwenyini. Mumpera msobola kufana ganako. Kwa ama mubikolewa mumirimu. Temusobola kubeera nga mufaanagana kubanga omulimu gwonna ogwa sunna tegulinawe gusobola kwenkanira gwaki gwa farwa kiringa omuntu bw'aba aleese niya agende mu jihadi n'atagenda n'afuna ekimugaana bali ne bagenda afaanana nabo mu niya niya ye ey'okuba nti abadde aleese niya yenkanankana niniya z'abali wa amma mu mpeera ez'okukola tebasobola kuba nti benkana kubanga bali babaddemu okutambula ebitala ebiki tebasobola kwenkana na musalaamu na obo wenkanye nga afunye empeereza hijja n'umura ebijjuvu naye tewenkana akoze ekikulaga nti tewenkanya akoze hijja ekyakubanjibwa singa kyali ekyo twali buli omu yali tuddemu butuuza awo oluvannyuma lwa subuhi enjuba n'evaayo naga nti hijja nakakola nga amakumi aga mu mwezi osobola okukola mwaga otuulamu butuuza awo oluvannyuma lwa fajiri n'olinda enjuba n'egwanyogayoimbazi n'oziwandiikana mu kitabo mwikula ngo wimba kuminga ata echo chichikula ganti tewenkana nori okubanti echa kubanjo na alaikum salamu walo esitayo kulewa kuhidu walo echi mejiso kani sala awa nebajia walo gama antipano wabajia mwini asuna echili sunna hidi kusari wa murundi gumu etufu na atusaza eshukwa wamma abazze oluvannyuma buli omu asalala akaze bbiri n'agenda ye sunna wamma enkola y'okusaaza abantu yidi ey'okubiri n'ey'okusatu n'ey'okuna pozi ngaoyagala bbaku batikiti olubasolooza mulimu basolooza sebu
abali ndawo ne bekunganya nga yatu dawa ina karadika asoma mpola mweze wa meka walaba mweze wa bamalali akaistau nga wajibawa na alaykum assalam mazambi kyo muntu gata sulawane mazambi kyo muntu gata sonyiwa wabera agenzo kola hijja amazambi agalina hukuku za abantu nga abantu baina bibakubanja boyo ino bibadiza ili zambi ili wakati wano muntu liimirideko okubanti ozzayo haki y'omuntu oba okumusaba akusonyiwe oba okumwetondera oba okusaba abafamiri ne bakusonyiwa abataliiwo naye amazambi agasigadde Sheikh Abadi Abdul Musa Abadi hafidhahu Allah taala yagana hijja yenyini tauba yagana hijja yenyini tauba oba okuze hijja oba okuze tauba kizibu okubanti omuntu yagenze Makka atina atakola tauba yaba akola kiwatu kusala yo kusala zera kabina sala Allah msonyo wa mazambi ama ye kiba chiwedi kabe shiriki wukula tauba Allah msonyo ni yo shiriki ye wukumukula kwa tauba wukula tumna ingi na mikolo jaa hijja kumanga wu ingi ni mikolo jaa hijja anga uli mshiriku uvuli kubiagunti uvuli kumazo wezo just uvuli zanya katemba uvuli kukula ni ila manja atu ya ba mji yivalidi ya nanakata ila yu message yivatu keko haji ye nanga alimaka nga yale sevi awongo yale seruvale asamira yasibu dabarongo yasibu deruvale haji ye nacha inairizi mmoto kani muduka nga alimaka message yinu nisabi mtu keko mukashi mubashara tangirida hivu asalama gezi katinge naku za hijja tizina ingi lako li tauba hakubena akasimu anjibane mubinsu lile mubizike then agaita Allah nene nye zanga nina mchibuka chitukufu shiri kuruwale romu maze ilizi nechi senge chivatagula wali wabaga gawaini bisenge chivatagula achitula mwye kao naku ule kumine sato na ule kumine nya na ule kumine tanungari uwelele kate chisenge kube simu ngulie Makka bale chisenge mchigule bio nebi limu mfurumye mbio chao mruja atugai ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ngai mikolo ja hijja tijina yingira ke jina yingira nga wefudde na mpulira zibi ogenda kuvayo nge yagende roma ewa kubaka simu kangeze mbate wuluze ko gundi oya abasumbu tubijeyo nge gundi echali tubete wana ekasa intu tubirage tumugale haji mali yatuse ino tujina kole mikolo ngo libulungi telya gamba ko watende niwe muna ta college mujja kubanga abagenze muzo kulambula obwe Roma ngatoli muslim na assalamu alaykum assalam cheke muslim jana ye mechi mchimba ndefu na mchimba ndefu na kuimba ni kulai so imam na ki swala ni focus ndio ni kwanza ni mmoja kwa tani kama kuda atichi kwa chini kwa chini ndio ndio kati ya kuna uza kwa kuna ngamba ndio shi na chikogerera muki kibate kinjogera nimba nga ubiki okankana okankana na muganda wa foyo Allah amusasire era munyweze yo mu baganda bafa basome abasiramukira ku misombo gino yetusomesa abaganda bafiji baweze bana ba media badabira ku eti neji yasiramukira era ku misombo gino yetusomesa era yazano nya abamu kuba maseka baba dasoma ko ngali eyo nabana be yatusona abasilamula niba kadde ona family java musiba sila ni asilamu kide ku misomo gino ngawulira buli zibaseka so abantu ngabo tulina okubanyweza nokuba budabuda bongera okufiringa at home sibo mwogera baluzu akala bankwate bizungu nga woli okiraba wam so echo toyali just shaitani hizo kube kuletera just wasi wasi eswala yo kujichankaranya nego ina kubanga ekito kiwa budde kugenda bugenzi maso na kusala ko nabo ulize mu kankana nabo ufinye mu birozo bikomye yo kusala kugenze nyimide maso ga Allah siza Allah kija kuva ko banye mali banka bane budde budde yo ebi budde budde na kamalize eh na ordaku arafa tusuna rutu kwa kondo zano silukonyeko ninga mwerulim byegendo kuogera ko munaku zino ekitufu kinti Allah asembera kugulwe lyo kunsi kunaku arafa era na gamba ba malaika ati mura ba baddu banki kishe bagala
tibagala kubasonyo nagamba sonyi yebona nakuru arafa Allah akka nasembera kugulerio kunsi eh naba nti alage kitibwa kyeri ba malaika nokubabuza nti mulaba abaddu bake bagalachi nurisho Allah asembera kugulerio kunsi olusembera olugwa mu kitibwa kye icyo kikuru nyo orujya mu kitibwa kye yanziru nuzulan yaliqu bijalalatihi subhanahu akoruka oruja muki se oruka ngo rwafa abantu ntente bagire ka gisigide prime minister nedda oruka rwafa abantu fa abantu oruka tubatu ino bukende bo bako gosigira noga nsigidani sebi nsigide gun nsigide gun Allah taite yeta kubako gwasigira oruka rwete rukete rutegeza nti aba aina kubanti asena abako arsh akoruka oruja mukitibwa kye dufana notia tosubira duyingiza mbongo subhanahu wa ta'ala ha seka sebi aga naba yeno tuyingira mu obaba ya bali mu arafa obujuri te bwali kubira kubali mu arafa rosa ninga lwe runaku era Allah munaku za singo kutaba abantu okuva muliro runaku Allah lwatera mu abaddu abanji okuva muliro nga sawaun bali yeno obabali mu arafa unaku Allah watira mwaba nabagamba baba tatu tebagenda kuyingira mulio abadan rubira nuke sama Allah tekma unaku arafa irumuku naku Allah za singo kuten singo za abadu kwa mulio na abatera dara ila nadaru nga asri ya netu kutuka urbanyi maru asri paka magari bikade ka kusaba nabi ya itiliza nyo kusaba wabudde wabudde wa kusaba nyo Allah ukuta ukula angina mwaba batada batali ikomba kumulio ni wichirachi na hey, inda kuhu. Amma. Biyona bibito bako chosembelea. Nabi ya kula hijja mmeka emu. Nabi ya kula hijja emu. Yeyuji ya rangi yako bituwa yogedi. Na. Mubusiram ya kula hijja emu. Na. Tukizi bukukatania ya akika ni dhuhia. Kwa shukuru. Na, emirimu ya sunna jini ingira gana. Bobo ine mbuziyo, emu, ya kusali ya mwana umuwala, ateye dhuhia, lete niya. Kusali mbuziyo. Ni wakubademba maimirimu abate kakaka kwa kulizo, bonga baga ambanti. Chari bade chirunji ngo, tukaka santi ureru. Nako, bade uru akika, wenyini. Mimu abate kakaka kwa kulizo. Kumango msajja, asiba, enako mukaga obene nako enjeru bwezi jore mande bila shaka ruba ruba mande lwenyini nasibe nalite ni yayi yore mande ere enako enje ziba zize omusajja akusala tahiyatul masjid ataya kana kusala kabriya ya fajiri mutufu ere budde bwe bikwataganye bwe basala kabriya ya subhi era jifule nga ya tahiyatul masjid tewali mutawana oba erake bi soke za dhuhuri zenyini ziletele niya ngatira ya tahiyatul masjid kumanga chisera chichimu waka ingira ato ino sara yebi. Nete niye usalira kanya. Niye. Gaini niya jendese ya kebiri ila ya kabliya. Usalira. Eh? Eh, obo kubie jinjarimu. Katimathala sengawe manjizo usalira kanya. Iza kabliya ya dhuhuri. Bo ingira muzikiti boti. Gamba zini ila kebiri zen sara ya tahiyatul masjidi atela ya kabliya. Ila kebiri ya soka. Kusalira kanya nenga ziri muka. Mwishitake ndecho? Yingira muzikiti, ogambezi ni ilake bili zen sala, yetahiyatul masjidi, atela zen bili, izisoka kufaji. Kusalira kabili nga ziri nya. Niwa ni muamali ya mkoze, bili nga ziri mnya. Niya icho yechukula. Katine kwebo mwini mbagamba. Mbagamba, tukaka seda langa dhali mili mwini. Ujibadiji kuataganye, nga luhu nakuru akika. Niyishitari echo, akika jisari ruwayo, nedhuhia ruwayo. Mwema imuni mwema chile kama tulaka, ni magamba, okwe ula ku umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, uli wabasa wudu kufune mbuzemu, ngati ya dhuhia, asalechi jamu marila. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu. Kisi nzira kumbira, bila shako, nako urusoka, urusingo bunji.
nesenga mubadde abantu mukaga waka batano ne basala ugwireka weyindo saluludda awo oyinza okubasinga mukuba nti ate bano baba bagimazeemu eri n'olusa abataafunye abazze oluvannyuma gwe n'osala ne bagiyayanira nnyo eyiyo na naye nga bira ashaka olunaku olusooka lwe lusinga obulungi naye bwabaawo obwetaavu obwokusala ku nnaku olwokubiri n'olwokusatu tukereeseeko ensolo ezimu tuzisale ku nnaku ezitaku abantu basigale nga bakyakola ki nga bakyafuna ennyama si buli nnyama gy'osaze nti olina ogirya yonna okkirizibwa ogisala yonna n'ogigaba abaleete abeegatta ku nte simanyi seeka sevii ne yasa ne bamuwasabye nneka ku nte yammwe abalampulya bagamutwala abimenta abiri musanvu si buli sente ziwalese nti yennyama gy'olina okufuna n'oleeta n'eminzaani nze n'ojja n'eminzaani mu nkwawo bulee sajja baawo ze sibe n'ogisimbawo bwe mbalamu ente ya kiro 13 n'okubisa kalikuleeta nedda si exactly nti ziwalese z'olina okufuna ate oli asobola okuleeta abiri abala ne baleeta 25 tekigamba asobola okuleeta ennyingi n'atwala ennyama ntono okiraba n'olwekyo mubaamu okwanguyiriza umma abantu okufuna akanyama abanya abantu kirungi wallahi basale banze nalabako abantu ekawo empaawo awali emisikiti ebiri ngenkuba etonnya naye ng'abantu basimbira yeva kuno netuke ku supreme ngenkuba ebakuba bweti naye nga balinda kiro y'ennyama emu oba kwota nga basimbira ye enkuba ebakuba mu nkuba tebavaawo kanyama akanyama bannange mwalisaza amagezi nekatabamalaamu nnyo abantu abamu akanyama kabafuukira akanyama abantu balwana lwa nnyama ya duhiya eyo ebikonde ne bivaayo aba ne bafungiza empale nnyama ya duhiya so twegendereza ennyama naye reme tufuukira taabu abasobola okusala musale mugigabire awasinga okuba obwetaavu olaba obwetaavu osinga kuba mukyalo wa mugisalire wa mukyalo abantu ogibagabire osobola okusala buli lunaku naawe tewali mutawaana lwali n'osala 3 luddako n'osala 6 luddako n'osala 9 tiwali buzibu gwe sala busazi nga bw'ogaba ennyama zonna ennaku zonna osobola ozisalamu tewali akugaana naam salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh